Hello everybody, mabonga kumba buza ko bachali bange store chikawane chiwano fada zaja kusomeza kuigiriza wamuno kuwabula Gomba TV tutumbu digwa twega tako subscribe likinga commentinga oyo bamwita taba chikolo na dagala chikolo na dagala chikolo na dagala tachimanyi oyo taba kikataba kaganda taba wakabi bibiri walu omuganda walu no omuzungu azonga ziuna taba gobo funye na agena kuwa achukulira zina mwe abaganda bangi abana abawala lelo kamwe kana akabana abawala mwaga lokongera obuwomi mu nyunguliza mwe oba munnabunyaza mwe tula kalira commentinga sharinga itamunno atachimanyi wegateko taba wa mugaso mugiro nyo waje nkomeza yalo kongera obuwomi munnabunyayo ogenda kolotia laba video yene gweyo itamunno ashialinge manyi ekisinga kwatambuza amaka kuba kwegatta gwekkiriza gana okwegatta kwagenda wala nnyo mu bintu by'omukwano oyo taba yuyu obutaba omuganda nze kugambe n'ufuna omuganda oba omuzungu agenda kukolera ekintu kyonna kyekimu genda kolotya taba yogena mu wakati oyo taba nga akaze nga omulaba waba akaze nate nze njala ufuna taba nga tannakala nga ekyo kikola w'okiraba ogenda kunogerako ebikola nga biwera koko genda kusaba obyanika omulundi gumu omusana ebisigadde twala mu nyumba yo akalireyo okitegera ogenda kufunayo ne mukabira kitegera gumwana muwala mukabira nga buba wali akunabunyayo ayongera ki kukabira mukabizi kitegera ogenda kikolotya tabo oyo oba mutadde uwo nakala tegera nga mazukola ogenda mufuniramu ensano eyo ufune omugatemu one ne omusensano yamkabira okitegera ufune no mubisi gwenyuki obo mutegera bulungi nnyo mubisi gwenyuki ogu ogenda bimikisinga bulungi nnyo obikube okitegera oyutaba yuyugula ku screen ufune taba omune nomukabira nomukabira ogenda kwani ko munudi gumu omale kuteke muchi mu nyumba kukalireyo ofunemu ensano kitegeera ndati tuli mukwongeza bwomi munnabunyayo ensano eyo oba mazifuna ogenda kutabulamu omubisi gw'enjuki nebo ogenda biteekayo munnabunyayo bifo nga tonegatana musajjawo nga wola edda kiganga 10 omusajja bwewanaakulyangako mutaddemu taaba oyo ajja kuba akutamira butamizi wamu n'omukaabira agenda kuba akaabiranga mukaabizi nga nawabeereyo ku mulimu gy'abaali buli kadde abalowooza ggwe mwana wa nyabo okitegeera ate ennyunguli ogenda kuba ojongeddemu ki obuwomi kwabe dda taaba otafegemu mukaabira otabulemu omumisi gwenjuki oba ani kitegeera ekyo kisonga oba ojja kuba okikufuza ti ogimaze ate ebigambo by'omukwano byeno nnyo we mukazi making a sure nti bawo kya gamba okikola wagamba mwenamu olusu wejjanjaba olusu gwemu oba oyina UTI jjanjaba UTI agwewo kitegero musobole okutambuza obulamu nga bweyagala omusajja buli wanaakulyako nga owooma buli ky'onoomugamba daddy njagala kino nze nkulayirira mwana wa maama nga nze Gomba TV agenda kuba akikuwera mu budde kuba ajikuba yakutamira butamizi tegera mwana wa mama video najikola da ku YouTube channel kweli ona najideba nayo ojirape bintu byo mkwano bino binyuma nyungu uli muyonjo ho tegera bulungi nnyo ne ugenda ne umusaje nagenda kulya muvamu akasususu kitegera musaje watu mu appetite e banange sharing a commenting singane mu video gomba dako Gomba TV tubagala nnyo.